okusinzira ku Ugandan lifestyle mujibale ko jimukola nsubira muri bulungi obula mugamba ki omukulu Katumba oyi ye Katumba ye wafe 0788 9975 Rose Constructions kuzimba kuba plan za mayumba yes nebirale bifanana ko ngebyo bajja byo bikolera Katumba yachaddeko omukulu Pastor August Aloysius Bujingo wali kuyika omunaana abangi gye muyita Canaan Land HPM Ministries omukulu ono yabaddeyoko ng'ekyamututeyo yasazeo n'agamba agenda asabeko era bwe batyo bwe yatusemu audience kyawaliriza omukulu Aloysius Bujingo okuvaayo n'amuinvitinga mu public n'amuteka katuti n'amusoya ku bibuuzo na havinga fan naye okweyagala kwabaddeko amaanyi okwabaddewo awo era nga kino kyasanyusa nnyo Katumba ne audience eyabaddeyo. So bwe gutyo guli ogwamana mulenzi Katumba Katumba ono abukingu yamwebaza okubeera omusajja omuvumu era abukingu n'atusuubiza nti ajja kuwagira Katumba oye mu buli mbeera yonna alabike nti munne Katumba abako atuuka. People look at Katumba as a joke but Katumba is building a future by the way. Abantu abalaba abategeera ensi Katumba tebamuzaagisa ni wangu wadeli ya bagama Katumba mupange Katumba yalete wavuganye Katumba ajja kuona bulunetta bino tubyogera but kufena tekulia inabu ino. Akakasa, ndi Katumba, mupangi, teri inabu ino yu. But we just hear the say, tuulida biulide ndi Katumba, chino, oba Katumba, chiri. Obo chitegira. So, mboza Katumba ezo, ye mjinga msabi desara na mga mkwa agaliza mguanguzi, yukila ila ye youngest presidential candidate aliwo. Kumiaka makumi abiri mwena ya solo kufuna obuvumu na kwata milioni abiri na afra na mikono kanana kenda mulu nana ejetagisa ne bidali beti bigenda ko na solo kubanga agenda avuganye ku ntebe nene jayagala owoshitegera. So Katumba yoyo azafuna momentum nogu wagiza bufunye bamuzanye mu comment ne bidala but his omulabanga there is something is focused on waluo chatunulide chagenda kubanga kugusa yebujja onabanga sibya kusaga. So that is Katumba oye for you. Ndabye kune kugembe nga nayamba dakasati. Aka Katumba oye ni ngamba. Okay. Kali, bievyo. Mzewa Emmanuel, mwebale nyo, okubanga mtukubira.